Uganda efuna abantu abakwatiddwa ekirwadde kya mukenenya abali 5,000 buli mwaka, so nga abantu 2,200 be bafa ekirwadde kino buli mwaka. Abasinga ku bakwatibwa bali wakati w'emyaka 15 na 3, so nga abasajja bakyasajjalata ku myaka 45 n'okudda waggulu nabo tekibatalizza. Abantu 6 ku 100 be balina akawuka, naye bw'ojjamu abasajja abakulu ab'emyaka 45 ku 49 osanga abasajja 14 ku 100. Ab'ebyobulamu bagamba nti embeera eno eyitawo okutya kubanga mukenenya aba alina okwongera okulwanyisibwa. Abakulu mu gavumenti n'ebitongole by'obwannakyewa bategeeza bannamuwulire olwaleero nga bwe kyetaagisa okufuna amakubo omuva ensimbi okuyamba okutumbula enteekateeka ez'okulwanyisa siriimu. Akulira ekitongole kya Uganda Aids Commission, Dr. Nelson Musoba agamba nti ensimbi ze bafuna ntono nnyo. Bw'oba ofuna obuyambi nga buva wabweru tosobola kwesalirawo nga bw'oyagala. Oli bw'aba akuwadde ssente ate n'akujja ku mulamwa n'akuteeka ku kirala ekyandibadde namba 2 oba namba 3. Uganda ina abantu akadde kamwe 3,000 abalina ekirwadde kya mukenenya nga abakugu bagamba nti guno mugugu munene nnyo eri eggwanga. Kyokka ekitongole kigamba nti kiriko ekituuse ku nsonga y'okulwanyisa ekirwadde kino. Abantu 89 ku 100 eddagala abakebeza ne beesanga nti balina akawuka batandikibwa ku ddagala era babadde balimira. Minisita akola guno naguli Abdunaduli nga yakiikiridde gavumenti aliko byayogedde ku kirwadde kino. Kati bw'omanyiira ekintu kinafuwa nekinafuuyira ddala era bw'oba tokizizza bujja era kyotulaba nga mbeebaza okusobola okuteekawo commemoration okwejjukanya kw'entandikwa y'obulwadde buno n'okufa kw'abantu mu budde buno. Abakungu okuva mu kitongole ky'amawanga amagatte nga bwe bayambako Uganda mu kulwanyisa siriimu basabye gavumenti okufa okulaba ng'eteekawo obuyambi eri abo ababwetaaga nga balina siriimu. Laws that do not discriminate against other people. We need commitment in terms of domestic financing. Olwaleero wagenda okuba okujjukira obuzibu obukwatagana ne mukenenya nga bamulwanyisa bakoleza emisubbaawa wali ku kibangirizi ky'essemateeka akawungeezi ka leero.